Okuza ondaba tomanyi, tomanyi nze sirina wenzikakana nga walema okukakkana. Tosuubira nti osobola okunzikakanya nga gwe walema okukakkana okumanya abaana ba muganda wo. Tuli baana ba mukulu wo naye otuboola. Taata otuboola. Okumbuuza kunyamba ki? Nga wewakolako entalo tosobola kuvaayo. Ng'ogyeko obudde bw'ekivvulu Naye muzeeyi essaawa oddamu zino ku n'olabika. kivvulu ovuddeyo. Mu gwokutaano olabika, mu gwokuna, mu gwomukaaga, naye Alabika- guyingira mu alabika gwomusanvu za kivvulu taata zokka. tolabika gwe mwennyini. Ebiseera Gwe by'ekivvulu kafeero, wabula ddala webituuka ng'abula. olisereera. Essaawa ya leero mutugamba tugende ku musaayi, mukkiriza mukkiriza lwa kivvulu, ekivvulu ekinaggwa nga mudamu mwekyanga. Ngaddamu abula. Tuna ekivvulu bakiggale, abadde ajja ku Tusooke tumale kivvulu okumanya ekaseera kitaffe yayiye. yaani. Twagala kumanya kitaffe yaani ssebo. Ekinzija mu mbeera otabukira taata kwe kulaba nga taata buli mwaka bakola ekivvulu, naye ng'ennyumba ya kitaffe langi gye yalekako nakati yeeriko. Twandigambye kale ku bigenda ku nnyumba langi yeya bbeeyi entono, naye olaba ne langi, ekidomola kya langi kibabula okwongera ku nnyumba. Ennyumba ya kitaffe yeetemye egenda kugwa, ey'ekijja yeetemye, ey'ekijja yagwako sayidi emu, naye kitaffe atulaga nti avuddeyo akaayana bakole ekivvulu. Ye afa kivvulu kufuna ssente agende, ate nga nze ebbanga lyonna lye mbaddeyo mu kyalo, buli lwe bamala okukola ekivvulu nga badduka nga bagenda, balabika gwa kivvulu, swazi adda kutunda, bwe bamala okutunda n'owekivvulu ne kiggwa nga bonna babula. Kati essaawa zino batugamba bo baagala kivvulu, ffe tuteesa ekivvulu kisooke kiyimirire, tusooke tumale okumanya batuzaalawa, kuba ffe mission yaffe kumanya batuzaalawa. Nga bo we baatwegaana, kitaffe we yeekobaana n'abaana be bali abana ne batwegaana, naffe twagala kumanya ani atuzaala, tuva mu musaayi gwani. Taata, Wangi. abaana bagamba nti nno ekivvulu kisooke kiyimirire basooke bamanye omusaayi gwabwe. Kyoteesa ki? Omanye obwongo obutono nabwo bubi, ate n'obusungu nabwo bubi, ate n'obutalowooza nabwo bubi. Ekyo ekivvulu kikolwa kujjukira mugenzi, okukuuma erinnya ly'omugenzi Kafeero. Era ndowooza ky'ova olaba nti Kafeero wa njawulo ku bayimbi abalala abaaliwo n'abaafa, nti ekyo ekintu kye tukola ekikolwa buli mwaka kikuuma erinnya lye nga liki, era bannakyaggwe bakyagala ne kiba nti kibasanyusa okujjukira omuyimbi waabwe. Bangi bikoleddwa babasudde bibakoze ne bigaana enfuna bulungi. Okuzimba ekintu ekyo kifuula ekyo tekiba kyangu, kubeera abayimbi obasaba ne mbatuukira ne mbasaba ne tukkiriziganya ne bajja ne bayimba. Okufuna ateekamu ssente si kyangu, abantu okufuna okuteekamu akasente si kyangu, ate omukolo ng'ogwo we gufa era gumonyaabonya okukola ki ogukomyawo. Funa bulungi ekintu ekyo, kintu ekyo ki kintu ekyo kikulu nnyo. Wadde ekyo badde obuuza ekirala. Abaana bagamba nti nno ebbanga lye mumaze nga mukola ebivvulu ebyo, bo abaana tebafunamu, mmwe ab'olubatu mwabafunamu, n'ekigendererwa ky'ekivvulu ekyo tebakimanyi. Kankati gundi nti abaana abo baali beeyawulamu nga bo. Ofuna bulungi, bali bali eri, bali bali eri. Kankati obanga ekivvulu ekyo kikolebwa, kikolebwa nti mugendamu ebintu bingi. Oyinza olaba nti kikola nnyo ssente, naye nga kikola akantu kaki katono olw'okusinziira ebigendamu, kuba mubaamu ebintu bingi ate kikolebwa nnyo n'engeri y'okulangibwa. Kati nze nabadde nteesezza bwe nti ne mbagamba tukkiriziganye, era n'eri sayidi y'abaana balala nabagambye twaze n'ensonga bbiri, nti nabagambye temunyiga ku kintu kya DNA, DNA mugikkirize Pawulo akole ki aveeyo, kuba nange nkooye okujja buli lunaku evaayo nti ono mwana wa Kafeero, oli n'akusanga mu kyalo, oli n'akusanga e Bugerere, oli n'akuvuma, oli n'akola ki. DNA egenda okutubulira ekiki ekituufu. Ate era nsaba teri muntu kudda mu guno mulanga bannamawulire temukwata ebintu bino. Pawulo aba aziikuddwa, omuntu anaasigala yenna ebbali n'atajja ku DNA n'ajja oluvannyuma tujja muteeka mu kkomera, kubanga tuba tuba tukooye effujjo. Kati waliwo omukyala abeera ku myala yeeyita Buladina, ogwo ogukazi ogukulu oguli eyo simanyi mbu baagusuula eyo biki biki biki, simumanyi, mukazi mukadde, mukazi mukulu, naye yeeyita Buladina oluvannyuma lw'okuwulira oluyimba, ate ng'oluyimba sitole yalwo lwonna tugimanyi, n'oyo omwana ayimbibwako gy'ali muntu wa buvunaanyizibwa nnyo. Saaba babeera ku myala. Abo bonna bajje. Mbadde nya bannamawulire mukole omulimu, buli eyeeyita wali owuliddeko oba yeeyita nti mwana ajje, DNA esalewo ejja kumala ki ekibya, tulabe be tunaatambula nabo, kuba mmanyi era egenda kuleeta ate ejja kusuula. Abaana bagamba olabika lukaluka nga waliyo ekivvulu. Okay, wano tuli mu ntalo, tuli muki mu ntalo, era omuntu mu ntalo asobola okukukuba buli kibi kyakola ki kyayagala, era mu ntalo asobola buli oli asobola okukuwayiza nekyotakoze eki nekyotamanyi. Nfuna bulungi, mu ntalo oli asobola okwogerako kyonna kyonna kyaba akoze eki kyaba ayagadde, era omuntu asobola okugamba nti gwe oli abafu naye nga tokola ki nga tobalya. Nze ndabika mu kyalo ŋŋendayo, naye ŋŋendayo olw'ensonga nti nze ndi musajja omukulu akola ebyange, tewali kintwala mu kyalo buli ssaawa okulaba bintu bya muganda wange kuba si byange, si biki si byange, nina kufa ku byange n'abaana bange benkoze eki benzadde, naye mba ŋŋendayo ne mbalaba ne nkola ki. Nze okutandika okukola ekyo ekivvulu nakikola, nkiddamu nti nakikola kumala erinnya ly'omugenzi ku ki ebbanga lyemumaze nga mukola olikuuma ku maapu. Ebbanga lyemumaze nga mukola ekivvulu ekyo buli mwaka buli mwaka, enju y'omugenzi n'ekijja kye wagalamidde bikusanyusa? Ebintu ebyo tebinsanyusa, naye olina okubuuza bw'oti nti Mugerwa olina w'olina okukoma. Si nze nnina okulongoosa ennyumba y'omugenzi olw'ensonga si yange. Abo bakazi bakulu, basajja bakulu, balina okufuna engeri gye balongoosamu amaka gaane, era nga nveere nga nti nnongoosa kitegeeza mba njagala gitwala, mba njagala kukola ki gitwala. Si nze nnina okulongoosa ennyumba y'omugenzi, bo bennyini be balina okugirongoosa. We nali ntandika ekintu ekyo situulangako na muntu yenna nti ngenda kujjukira Kafeero, bwali bwongo bwange. Bwali bwongo bwange, funa bulungi n'ekitandika, era bwe kiba nga kikomye wano era kikomye kwabo, tulaba ayinza okuddamu n'akikola. Sente zibamu badde ozitwalawa? Sente bazitwala bannannyinizo bali ezifikawo entono, bali abaana bazitwala abalala. Nze omulimu gwange gwa kujjukira Kafeero, era nakitandikanga kitegeeza sente abaana bana be bazitwala bokka. Bazitwala kuba ye bamanyi bembadde mmanyi nti bekolagana nabo abali awo bo bennyini basooka ne beekolamu okulegerako n'abaana bana. Waki kyajja bwe kityo? Ofuna bulungi, bo bennyini beekolamu DNA, beekolamu ki DNA, bo ne bagamba nti bali bana, abalala si baki si baana. Nentambula ate nga nabo era mbasanga nenkolagana nabo era nenyumya nabo. Funa bulungi, nze sibatumangako okugenda kukola DNA yaabwe, sibatumangako, era nowekyo DNA yasooka saaliyo, ate nga nali ngibagaanye, naye ne bagenda ne bagikola ne batomera. Kati tugiddemu tumanye nti kati ono ye mwana wa wano, ono si ye mwana. Ate era manyi tegenda kubaleeta, era egenda kuleeta kubeereese. Togamba nti wano bantu bangi bakoze zi DNA era nga bakaayana bwe batyo, era nosanga BMA bakoze, Basamuna bakoze, Bawalukaga bakoze, era nereeta bekoze bye. Kati tulinde results za DNA tumale ekyo kikoze ki. Sirina buzibu, ate lwaki mbigaana? Awo ngamanya nti oyo mwana wa Kafeero, ono muwala wa Kafeero, ono mutabani wa Kafeero. Nfuna bulungi, nze sirina buzibu. Si mwana wa Kafeero, era nammwe mukimanyiiko nga family nti waliyo omusajja yamukayania enkoko njeru, kituufu? Kati nga ongambye nti kati zino ntalo ze tulimu, tosobola kwesiba kuki ku kintu ekirala. Tujja kumanya ekiki ekituufu nti oba Swazi si waawaka oba waawaka, olw'ensonga nti mukuze mulaba waka nti mwana waani wa Kafeero. Ofuna bulungi nga awaka abeerawo, ng'abeerawo awaka. Kakati tulinde DNA yegenda okumala ekibya. Bagambye ddamu okakase okuze olaba Swazi ewaka. Swazi abadde wawaka nga mulaba wawaka. Nga Kafeero era yamuweerera. Ekibuuzo kigamba okuze olaba Swazi kiri ng'abeera waka awo, kuba nze naye nkulidde waka nga bampeerera waka, nga Kafeero yampeera kuba Kafeero yankuza ng'alinga kitange. Obula bulungi nga wenkulidde awaka, era nga Buswazi bwana buto buli waka, nga nze ndi mulenzi omukulu awaka, kuba nze nkuze na Kafeero. Ne bagamba family togiyambye. Funa bulungi. Bagamba family togiyambye. Olabika funamu byanfuna. Wanje? Ojja funamu byanfuna ng'ekivvulu, naye okutabaganya abaana Tokikoze. Nga muzeeyi tojja. Sirina buzibu. Sirina buzibu. Tuleme kudda mu gundi, simanyi olwatta omwami nalumanya. Ate tuleme kudda, simanyi tuleme kudda, tuleme kudda mu byemabega. DNA ejja. Tweyanze.